Mikwano gyaffe, bassebo ne bannyabo, abatuwuliriza era abatulaba wano ku Sort Media, twagala obbaaniriza era n'okubalasaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, omwana wa Katonda abeera omulamu ennaku zonna. Erinnya Omusumba Mathias Nsubuga okuva mu buweereza bwa Alpha and Omega Global Ministries esangibwa Ebembe Namayumba mu disitulikiti ye Wakiso. Twala omukisa guno okwebaza Katonda olw'omwaganya gw'atuwadde ate okugabanako wamu ffenna ekigambo kya Katonda. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu nyongera okubayita okutwegattako tuwanire wamu ekigambo kya Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Naye nga tetunnagenda mu kigambo kya Katonda, leka tusabe. Abeera omulamu emirembe gyonna, twagala okwebaza olw'obulungi bwo, tukwebaza olw'omwagaanya nate olw'omukisa gw'otuwadde okubeera abalamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tukwebaza olw'Omwoyo Omutukuvu era tumwaniriza okujja okutulungamya mu kigambo kye tugendamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olwongere okubikkula amagezi gaffe tutegeere ebyawandiikibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Anti kyawandiikibwa nti otume ekigambo kyo ne kituwonya, ne kijja ne kitununula era ne kitulokola okuva mu kuzikirira. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukkiriza era tusabaye Mukama ekigambo kyo tutumidde olunaku lw'olwaleero, leka lifuuke eddagala ye Mukama erigenda tuwonya mu nsi ey'omwoyo weewaawo n'ey'omubiri. Olwo nno emmeeme zaffe ziweebwe omukisa mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina, amiina. Weewaawo, katusome mu kigambo kya Katonda mu Zabbuli essuula ey'okubiri olunyiriri olw'ekkumi n'ebbiri. Bayibuli egamba bw'eti, munywegere omwana aleme okutunguwala, nammwe ne mubula mu kkubo, kubanga obusungu bwe buli bubuuka mangu. Balina omukisa bonna abamweyo naye. Erinnya lya Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Ekigambo kino okunywegera omwana kitegeeza Luzungu to kiss the son, or to kiss the Messiah, or to kiss the Savior. Mu Lwebbulaniya kitegeeza nakuval, ekitegeeza nti okunywegera oba okuwambaatira obutuukirivu oba obutukuvu. Era kwe kunywegera omwana wa Katonda omutukuvu oba eyafukibwako amafuta. Era kitegeeza to give homage, to give him homage in our hearts, okumuwa obutuuze mu mitima gyaffe ffenna, oba okumukkiriza yenna mu bulambulukufu bwe. That is to kiss the son, oba okunywegera omwana mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Awo nno ffenna twayitibwa okunywegera omwana. Bassebo ne bannyabo mu mawanga gye mutulabira, mu nsi yonna gye muli, twayitibwa okunywegera omwana era twayitibwa okunywegera obutukuvu n'obutuukirivu. Twayitibwa okunywegera omwana wa Katonda omulamu. Era ekinyusa ekisinga obukulu kwe kusikira obulamu obutaggwaawo Katonda Kitaffe bwe yateeka mu mwana, oba bwe tusuubira okusikira n'okutuukako nga tunywegedde omwana. Bayibuli bw'etugamba okunywegera omwana, ekitegeeza waliwo ebintu bingi bye yalaba bye tunywegedde, oboolyawo ne bituwalula ne bitujja ku kunywegera omwana. Ne tujja amaaso gaffe ku mwana ne tutandika okunywegera byo. Bassebo ne bannyabo tuli mu mulembe weewaawo ng'abantu banywegera obugagga bwabwe, abantu banywegera bitiibwa, abantu banywegera academic papers zaabwe, banywegera qualifications zaabwe, abantu nga banywegera abaami baabwe oba abakyala baabwe abalungi. Tuli mu mulembe abantu nga banywegera amayumba gaabwe, amayumba gaabwe, amamotoka gaabwe,
agebeyi n'ebintu ebirala by'oyinza okuzingira omwo. Bassebo ne bannyabo ekyo si kibi okubinywegera, aha, si kibi okunywegera mukyala wo kubanga bw'otamunywegera ani anaamukunywegerera. Si kibi okunywegera ebintu Mukama by'akuwadde, naye kiri kimu nti wakati nga tunywegera ebintu Mukama Katonda by'atugaseeko, ayagala tusoosowaze era tusukkulumye tunywegere omwana abeere mu nnamba emu. Erinnya lya Mukama waffe Yesu lyebazibwe. Bayibuli egambye bwe tutakikola, bwe tutanywegera mwana, Bayibuli egambye nti obusungu bwe bubuubuuka mangu, asunguwala. Bassebo ne bannyabo Katonda gwe tuweereza, Katonda gwe twakkiriza n'oyo gw'ogenda okukkiriza, Bayibuli emwogerako nga Katonda ow'obuggya ayagala buli kaseera nga yali mu bifuba byaffe, ye yekka nga gwe tunywegedde. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda abeere omulamu. Kitutegeeza ki? Bayibuli etulabula nti ne bw'ofuuka ow'amaanyi afaananya atya, ne bw'ogaggawala otya, ne bw'okola ebyamagero ebifaanagana bitya, tugeze ozuukizza abafu 1,000, oyogezza bakasiru boogedde, bakiggala bawulidde, obasabidde bawulidde, ne bw'okola ebyamagero nga abazibe b'amaaso balaba, ne bw'ofuuka pulezidenti, ne bw'ofuuka ow'ebitiibwa afaanaganya atya, Bayibuli etugamba tusigale nga tunywegedde omwana. Lwaki tulabula tusigale nga tunywegedde omwana? Kubanga singa tugeza ne tumuvaako, Bayibuli egambye nti tubula, ate ng'eggulu teryagala tubule, lyagala tusigale nga tufokasinze kuliyo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, n'olw'ensonga eyo bassebo ne bannyabo abandaba era abatuwuliriza ku Salty Media, nyongera obbeegayirira weewaawo n'okubasaba tukomewo. Wandiba nga waliwo bingi ebibadde bituwaludde, ebibadde biwaludde amaaso gaffe okugajja ku Yesu mu kifo ky'okunywegera omwana, nga waliwo bingi bye tuwambaatidde, be tutadde mu bifuba byaffe, be tututenga nnamba emu. Naye nkusaba leka tukomewo, Kristo abeere nnamba emu mu mitima gyaffe, leka tumusoosowaze. Olwo nno bino byatugaseeko, bassebo ne bannyabo byatugaseeko, bituyambe mu lugendo luno lwe tulimu olw'obulokozi. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda abeera omulamu. Bayibuli eyogera mu Lukka, Matayo 7:22-23, Bayibuli egamba nti bangi abaliŋŋamba ku lunaku luli tetwalagulanga mu linnya lyo, tetwagobanga dayimooni mu linnya lyo, tetwakolanga byamagero bingi mu linnya lyo. N'alyoka abaatulira nti, muve wendi sibamanyingako mwabaakola eby'obujeemu. Lwaki abaatulira ebigambo ebifaanagana bwe bityo? Baatandika bulungi, naye baatuuka ekiseera bino ebintu by'abawadde, ebintu by'ensi, okwagala kw'ensi n'okwegomba kwayo n'ebitiibwa byayo ne bibawalula. Bwe batyo mpola mpola ne bajja amaaso gaffe kwona eyabibawa, ne bajja amaaso gaabwe kwona eyabibawa, ne bajja amaaso gaabwe kwona omugabi w'ebirabo, ate ne banywegera ebirabo. Ekyo nno kya tabu. Katonda bw'atuwa ebirabo tugeze ekirabo eky'okubuulira Enjiri, obuweereza obwo bw'okubuulira Enjiri, obw'okusumba, obw'okusomesa, bubeere bwa nnabbi oba bwa kitume. Mu byonna ebirabo ne talents zonna Mukama z'atuwadde, ayagala tusigale nga tutunuulidde ye, tusigale nga tumunywegedde mu mitima gyaffe, tusigale nga tumuwa nnamba emu. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda abeere omulamu. Kati bano baatuuka ekiseera olw'okugoba dayimooni ne beenyumiriza olw'ekyo, olw'okulagula n'obunnabbi bwe baawanga ne beenyumiriza olw'ekyo,
naye ne beerabira nti balina okuddayo okusabumitinga n'okugulumiza oyo nnamba emu abibawa. N'olw'ensonga eyo nsaba bassebo ne bannyabo abatuwuliriza era abatulaba ku Salt Media, leka tukole enteekateeka, tukomewo, tunywegere era tuwambaatire omwana waffe, kubanga mu ye mwe muli obulamu. Mu Kristo Yesu mwe muli obulamu. Kristo ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Bassebo ne bannyabo, ffenna twayitibwa okusikira obulamu obutaggwaawo obuli mu Kristo Yesu. Haleluya. Okunywegera kitegeeza kwano, kitegeeza omukwano omungi gw'olina eri omuntu oyo, enkolagana ennungi gy'olina eri omuntu oyo oba gy'olina eri ekintu ekyo. Erinnya lya Mukama waffe Yesu lyebazibwe. Toyinza kunywegera ky'otayagala. Tunywegera ebintu, tunywegera bakyala baffe, tunywegera abaana baffe, tunywegera ebitiibwa n'ebyobugagga kubanga tubyagala. Naffe tetuyinza kunywegera Kristo nga tetumwagala. N'olw'ensonga eyo tukomewo mu maaso ge, atumunywegere nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda abeera omulamu ennaku zonna. Ku nsonga eyo ey'okunywegera tugendagendako mu Luka. Luka essuula ey'omusanvu okuva ku 37 okutuuka ku 5 eno. Bayibuli egamba bw'eti, nja kusomako ennyiriri ntonotono. Kale laba, okuva ku 36, awo omufalisaayo omu n'amuyita okulya naye, n'ayingira mu nnyumba ey'omufalisaayo oyo n'atuula ku mmere. Kale laba, omukazi eyali mu kibuga omu eyali n'ebibi bwe yamanya ng'atudde ku mmere mu nnyumba ey'omufalisaayo, n'aleeta eccupa ey'amafuta ag'omugavu n'ayimirira ebirannamiro ku bigere bye ng'akaaba, n'atanula okumutonyeseza amaziga ku bigere bye n'abisangula n'enviiri ez'oku mutwe gwe n'anywegera ebigere bye. Olwana mwennya agambye bw'ati, n'akyukira omukazi oyo n'agamba Simooni nti, olaba omukazi ono, nyingidde mu nnyumba yo n'otompa mazzi ga bigere byange, naye ono atonyezza amaziga ge ku bigere byange n'abisiimuuza enviiri ze. Olwana mw'ettaano, tonywegedde ggwe, naye ono we n'akayingirira tannalekayo kunywegera bigere byange. Tonsize mafuta ku mutwe, tonsize mafuta ku mutwe gwange, naye ono ansize amafuta ag'omugavu ku bigere byange. Kyenva nkugamba nti asonyiyiddwa ebibi bye ebingi, kubanga okwagala kwe kungi, naye asonyiyiddwa akatono, okwagala kwe kutono. N'amugamba nti, osonyiyiddwa ebibi byo. Erinnya lya Mukama waffe Yesu lyebazibwe. Haleluya. Waaliwo omusajja omufalisaayo gwe bayita Simooni eyayaniriza Kristo mu nnyumba yo. Kyangu nnyo okwaniriza Kristo, naye bw'otamufaako n'ateba n'abazza oluvannyuma ne bamulabamu omukisa ne batwala ebyamagero byabwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omusajja ono yayaniriza Kristo mu nnyumba ye, naye ate omukyala omugenyi eyalina ebibi yajja n'akolawo ekyenjawulo. Yajja n'akola ekyawandiikibwa eky'okunywegera Bayibuli kyeyogeddeko mu Zabbuli 2:12. Ye bwe yajja yatuukira ku kyawandiikibwa eky'okunywegera omwana, na Yesu n'agamba, Katonda wange, ono omukyala alina ebibi, oboolyawo tannakkiriza, tannanzikiriza, tannalokoka na kulokoka, naye atuukidde mu kukola kyawandiikibwa. Bw'atyo n'anywegera ebigere bya Yesu Kristo, omwana wa Katonda abeera omulamu. Bayibuli egamba nti ebyandibadde ng'amazzi ge yandikozesezza okunaaza Kristo, ebigere bya Kristo ye yatonyesaako maziga ge, ate mu kifo ky'okunoonya tawulo ye yakozesa nviiri ze. Bayibuli egamba nti ekitiibwa enviiri kye kitiibwa ky'omukyala,
naye omukyalo ono yeewanulayo ebitiibwa bye byonna n'abiteeka ku bigere bya Yesu. Mu kwewanula eyo n'alaga ekwana eriyitiridde, n'alaga enkolagana ennungi, n'alaga omukwano omungi gw'alina eri Kristo Yesu. Bayibuli emwogeddeko nti n'asonyiyibwa ebibi bye ebingi kubanga omukwano n'okwagala kwe eri Kristo kwali kungi. N'olw'ensonga eyo Kristo naffe atuyita tukole ekikolwa eky'omukyalo ono. Ate omukyalo ono bwe yajja eri Kristo yamanya nti azze eri omuyinza w'ebintu byonna, azze eri omugabi w'obulamu, azze eri kamala byonna. Era teyajja ngalonsa nga Bayibuli bw'egamba, temujjanga mu nnyumba ya Mukama ngalonsa. N'alondayo ekintu era ekyakwata ennyo ku mutima gwa Yesu Kristo, n'afuka amafuta ag'ebbeeyi ennyo, amafuta ag'omuwendo omungi ennyo, mu kifo ky'ogafuka ku nviiri oba waggulu, era n'agafuka ate ku bigere bya Yesu. Alina ekikolwa kye yakola eky'obunnabbi, naye Kristo n'amulaba nga mukyala ddala amaliridde okujja gy'ali. Yajja n'omutima gwe gwonna. Bassebo ne bannyabo, Katonda atuyita okujja gye tuli, okujja gy'ali oba okugenda gy'ali n'emitima gyaffe gyonna n'okwagala kwaffe kwonna, oboolyawo n'ebyaffe byonna. Omukyalo ono yalondayo eccupa y'amafuta ag'omuwendo omungi ge yajja naggo, era omu ku bayigirizwa be n'agamba nti, "Mukama wange, omukyalo ono amafuta gayonoonye ogafuka ku bigere ebyo, kale singa etundiddwamu ne bagabira abaavu." Yesu n'amugamba nti, "Omukyalo ono akoze ekitakolwanga, akoze ekintu eky'omuwendo omungi, era olw'ekikolwa ky'akoze enjiri yonna yonna gy'enaabuulirwanga yonna n'omukyalo ono anajjukirwanga." N'olw'ensonga eyo bwe tujja mu maaso ga Kristo, nsaba tujje mu maaso ge n'ekyenjawulo kye tuyinza okukolawo. Bw'okola ekyenjawulo n'okikolera Yesu, naye akola ebyenjawulo. Omukyalo ono yajja na byanjawulo, yajja n'amafuta ag'omuwendo omungi, ekirala yajja n'ekwana eringi eri Kristo Yesu, ekirala yatuuka mu kunywegera abantu bonna we bandyenyinyadde okukwata, abantu bonna we bandyenyinyadde okunywegera, ate ye we yanywegera. Bw'atyo n'akolwa ekikolwa eky'enjawulo okusinga ate n'ono kamukyaza. Kamukyaza yadda mu kusala misango nti omukyalo ono alina ebibi, ate ayingidde atya okulya naawe, ayingidde atya okunyumya naawe, okutuula naawe. Bassebo ne bannyabo, Kristo tazze kutusalira musango. Kristo yajjirira ebboonoonyi. Kristo yajja okunoonya n'okulokola okyo ekyabula. N'amakya g'olwaleero atuyita nate, waliwo ddeboozi erituyita tukomewo okunywegera omwana, tukomewo okumukkiriza mu bulamu bwaffe, tukomewo tumugulumize ffenna. Yonna yonna gy'oli, oba oli mulokole oba toli mulokole, Bayibuli egambye tunywegere omwana, naye aleme okusunguwala. Ye bw'asunguwala ate naffe tubula, tutandika okuwa manta, tubanga bazibe b'amaaso. Kyokka bw'asunguwala, obusungu bwa Katonda bwe buba bubuubuuka, era essaawa yonna bujja abutonyesa. N'olw'ensonga eyo tudduke omusango, tukomewo eri Kristo, tukomewo eri omwana ono, tudde tumunywegere. Ekyo kyasinze okutwagala, kyasinza okutwagaza ffe. Tukomewo tumunywegere mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Olwana mwennya agambye bw'ati, "N'akyukira omukazi oyo
n'agamba nti Simooni, olaba omukazi ono? Nyingidde mu nnyumba yo n'otampa amazzi ga bigere byange, naye ono atonyeza amaziga ge ku bigere byange n'abisiimuuza enviiri ze. Tonywegedde ggwe, naye ono wenaakayingirira tannalekayo kunywegera bigere byange. Tonsinze mafuta ku mutwe gwange, naye ono ansinze amafuta ag'omugavu ku bigere byange. Kyenva nkugamba nti asonyiyiddwa ebibi bye ebingi, kubanga okwagala kwe kungi, naye asonyiyibwa akatono, okwagala kwe kubeera kutono. N'amugamba nti osonyiyiddwa ebibi byo ebingi. Buli we tukomawo ne tunywegera omwana ono, ne bwe tuba tulina ebibi ebifaanaganye bitya, kata tukomawo mu maaso ge ne tumunywegera, ne tudda mu maaso ge ne tufukamira ku bigere bye ne tumugamba, taata tukomyewo, ne tujja n'ekkwano, ne tujja n'okwagala, ne tukolawo ebyenjawulo ebiwanula omutima gwa Kristo. Omukyalo ono yakolawo ekyenjawulo, ecupa ey'amafuta yakoma ku mutima gwa Kristo. Okwagala n'omukwano n'okumunywegera n'ebikolwa byonna bye yakola ebyekisa era byakoma ku mutima gwa Kristo. Bw'atyo Kristo n'alaba omukyalo ono ng'atazze gy'ali mu eyuniiki we mu ngeri ey'enjawulo, n'amukolera naye ekyenjawulo. Wakati nga tukomawo mu maaso ga Katonda, nga tukomawo gy'ali, nga tudde okunywegera omwana we, leka tukomewo nga tukola nate ebintu eby'enjawulo ebigenda okuwanula okukwata n'okukoma ku mutima gw'omwana, naye alyoka atuddiremu. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, tukomewo tunywegere omwana. Kiss the Son. Okunywegera omwana is to kiss the Messiah, or you can call him the Savior. Atuyita tunywegere omulokozi. Mu Lwebbulaniya Nashkuval weewaawo. Njagala okubebaza okubeerayo eyo nga mutulaba ate era nga muwuliriza ekigambo kya Katonda ku Salt Media. Mukama abanjagalire, mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka tusabeko. Katonda waffe omulungi, twagala okwebaza olw'ekigambo ky'otutumidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tusaba akabaka wa bakabaka otusaasire ffenna, ssebo taatayi Mukama, we tubadde tusobezza, we tubadde tuwuguse, we tubadde tukuviiriddeko, we tubadde tukujjiddeko amaaso, ne tunywegera ebintu ebirala ne tubiteeka mu namba 1, gwe n'olabika nga tukujjeewo. Tusaba ayi taata nti tusonyiwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nate tukoma mu maaso go ayi kabaka wa bakabaka, tukwegayirira ayi mukwano gwaffe, tukusabye kabaka wa bakabaka, taata ayi Mukama otukomyewo, tukomyewo nga tukunywegera n'ekkwano eringi awamu n'ebyaffe byonna. Tusaba nga bwe wasonyiwa omukyalo oli, naffe otuddiremu, naffe otusonyiwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era tusaba ayi Mukama oyongere otukolera, otukolera ebyamagero, obubonero n'ebyewuunyo. Oyongere otugabirira, otuwa amayumba, otuwa amataka, otuwa amamotoka amalungi, otuwa ebintu eby'ebbeeyi, otuwa ebintu eby'omuwendo omungi. Naye wakati mu kubituwa era otujjukizenga, bireme okutuwalula n'okutuwugula okujja ku ggwe, okuva ku ggwe ate ekinyusi, gwe nannyini kubituwa, gwe nannyini kubugabirizi. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, emitima gyaffe gikugulumize era obeere ennamba emu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tugamba twala ekitiibwa awamu n'amatendo mu Kristo Yesu Mukama waffe, omwana wa Katonda abeere omulamu. Erinnya omusumba Nsubuga Mathias, olw'ekisa kya Katonda, obuweereza Alpha and Omega Global Ministries. Tusangibwa Bembe.